Bagambe bajje nate abatebagala kuvaawo, bagambe bajje mwanguweko. Kati njiweeyo nga n'abakulu bakola ki? Ati obudde bwe buno, tudde mu maka gaffe mu mirembe. Kumaliriza, tumala kumaliriza, kyalimatmusana akafuna obudde kati. Ati obudde buwedde, buli omu agende mu maka gammwe. Mwebale nnyo, mwebale. Who are you? Who are you? Who are you? Leave him, leave him. Is he fighting? You just start. Ntambula nzirayo. Nze ndowooza nti bwe mpita mu bapoliisi wali nga nzirayo eka, twesinga okuba ne security, naate bo bennyini nnyini bangulabinze, bankubye tear gas. Kati sitegeera. This woman, they play as long as people bring money. Naye ate atutuzamu balance, naye abantu bonna bamwanya afaanana bwati. Tugende tuwumule bayi. Akubye sente, akubye gwe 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 babalagaza lukiiko tesitesi kona kona. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Olaba ffe ab'ekira tusituka, naate mmwe banange tubeebaza. Ffe tetugenda kuzikiza maama. Buli fundraising tugenda kuba naawe. Meya Mutebi akutumidde nnyo, Mutebi Julius Nsubuga. Okusooka ntisa obubaka bwa 56,000. Engalo. DJ, mpola mpola. DJ, mpola mpola. Wano ekayunga omukulu Rajabu Senkubuge tuli naye. Abange, mukuba engalo z'omukulu. Kino owabbaale tusanyusa okulaba. Ngako mu nsi nga zisuuka nga zisinga n'abantu obungi, naye nga bonna bonna bazze kaluka ki kanakwedde, naye abantu b'e Kayunga mwayimirira naffe. Abatalina byakutwalisa, emitima gy'abantu gitandise okunafa. Sebo, netwegattibwako omukyala ono naabeera deputy mayor mulamba wakira municipality ali wano. Omukyala ono yenanyonga. Manyi kintu sente zentera mu mukolo guno muyitirivu, zisukka n'akakadde. Genda e Kampala, noonya kino, noonya kino, zisukka naki. Era 50,000 ago onomana kwede, sooka ojje totambula honomana kwede gw'omugole, abantu bagakulabako abatambuza honomana kwede mu Tutuusa ebigambo byo mu bimpimpi. Akamuwe kano, lindako. Nze Kalola Covid Akalongoose. Kale. Nedda, ekituufu ngenda kuwaayo 20,000, naye emitwalo Power! Power! People power! Hey! Ebirungi biggwa byokya. Sebo. Mukulu. Oye. Nekyekulibaniyo abavubuka banange bemundaba ndi muvubuka era abapoliisi bagambe wali. Ono chairman Malinga Kitimbwa sub county Malinga libe yenyewe ya Baganda ono yenyewe. Nga tuli wamu kino kye bagezaako tukola, bagezaako tunafuya tubeere nga buli we twesimbawo ne babba akalulu oba ne baba baagala nti batusaba ssente nnyingi, nga bagezaako tusasa tuleme genda mu kkooti, nti bonna ogenda mu kkooti nga bakusalira, bwe bakusalira nga bagamba sasula. Kati lwe baddamu okubba akalulu togenda genda mu kkooti, bwe omanyi ojja kuliwa ssente z'otalina, ate oba oli awo oswale. Naye kino kye tugezaako okukola tubalaga nti tulina okuyimirira wamu ffenna ffenna ffenna. Genda ng'etokomoka bingi, bino byabadde bitono naye bingi ate bye babbye nga tetumanyi na kumanya, ebimu tetusobola na kubitegeera. Twebaza abamawulire abavaayo ne baba nga basobola abantu amaaso ne tumanya obukyafu ne bukokoliko n'embeera yonna ey'obunyazi eri mu ggwanga lyaffe Uganda. Naye buli omu aleete 100, 100, 5, 2 tuweereze Nantaba ki Nakwedde abeere nga yeebaka wano kulowooza byakununula ggwanga, so sigamba nti bajja kunona bantwale muki. Tulina kusonda miliyoni meka? 2. Nantaba tumuwe ssente olwo nalwo lukole ki? Bakubawo Nakwedde nga naye ne mugamba guma tovaawo, naye ndaba ng'agumye ng'agumira ddala makazi gennyini. Kati basaba ne bannyabo, bino ebintu birina kye bituyigiriza. Tife ffenna eyo gye tubeera, n'oba ng'olaba ki ekikuzoganya, manya nti gwe olina kuguma bugumi, kubanga kyonna kyonna ekikuzoganya ekyo manya nti okisinga amaki. Nakwedde tukusaba ogume omutima. Zino ssente ze tusonze olwaleero nsaba ozisuze mu bbanka, tosula nazo wano, kubanga abakunoonya bangi n'abakuyiganya bangi, ate abataagala otuukirize kino. Kano akakodyo Nantaba kaalimu twakaguddemu dda ne formula tugimanyi. We are going to decalculate everything. Buli kyabala tetugenda kiwa mwaganya kutuukirira, tugenda sigala nga tuyimirira naawe. Ate Bannakayunga nammwe muswaleeko, bwe tuba nga tulonda omubbi w'obululu ate n'atubba ne tusigala nga tukyatabagana naye. Nga Reverend Vicar w'ekifo ekivunaanyizibwa ku kisaawe kye twasasula obulungi nga ne risiiti tugirina, yateekebwa ku mbeera kata okwenkanako negibateeka ku Jonan Luwumu n'asazaamu permission yaffe, naye ne tugamba kasa tulina awaka, ate kirungi nti awaka kumpi nnyo n'ekisaawe. Tusalawo ne tugamba tetujja kulwana na kyaki, banga bwe yaluŋŋamizibwa n'awandiika nti asazizzaamu okuweebwa kw'ekisaawe, era ndowooza era n'aluŋŋamizibwa ne ssente n'azirifandinga. Naye nga mu byonna temulina omumanya nti naye ayinza n'okuba kati omutima gumulumiriza.